Nkolanga kadama. Ekinkozesa nga kadama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole nalyawa nga tenina n'obuvunanyizibwa. Nkolanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga no Na munaku enkulu ezo tusaasaanye nnyo. Nalowooza nti kituyamba kukuuma akasente ko, naye bwe kiba kibadde kikuyisa bubi, ezinaddako jjagendanga. Anti anko nze mbadde mmanyi nti emirimu giba mingi kuba oluusi muba n'abagenyi, ne ndowooza ensonga lwaki muba temwagala ŋŋende. Naye we mba nga mukikola ku lwange, anko tewali buzibu, akasente ne ke nandiriiridde mu kyalo bwe nkaweerezaayo ng'ate kangi kiba kibakolera. Kati mbufunze ojja kubeerangawo. Nja kubeerawo, tewali buzibu. Kale. Sirina buzibu anko nakukolaakola wano mirimu. Amiina. Kakati anko wabadde ombuuzizza. Luli mu kusooka oba bampisa bulungi. Mukyalawo anti Dafi simulinaako buzibu era nga bwe nkugambye. Naye mukyalawo mulamu wo anti Desire. Ha. Anko anti Desire si mwangu. Simanyi na kumanya era si lwakubanga njagala okukola ng'ekyo ky'ogambye. Singa nze naddukawo dda wano. Anti Desire muzigu, anti Desire mukambwe, aboggola, asobola obboggola ne weerabira ne ky'obadde okola n'otaga butazi. Anti Desire ye muntu atasobola kuleka owummule. Kyewuunyisa. Tamanya mbu gwe oli muntu naye weetaaga owummula. Buli naakusanga ng'otudde n'amu waabwe ng'otula ku ddiiru ki? Ng'atabuka. Nze n'okugamba mbu oba neetooloolemukko oba ninayo ku mikwano mbalaba ngenze ku dduuka nga nina bye ngenze oggula ne nebbayo eddakiika nga 2 ne mbabuuzaako ne tunyumyanyumya. Naye mbu nva ewaka ngambye bannange nina mukwano gwange ngenda mubuuzaako katono, kyokka ng'emirimu gyonna ngimaze nebba bwebbi. N'amala n'akomawo ne bamugamba bannengeddeko n'omuntu mu kkubo mikwa. Oba obudde wabadde okola ki? Obadde tolina mirimu gya kukola nti emirimu nabadde ngimaze. Ng'ogimala otya? Ng'olinnya mu nnyumba oba terumira ng'ogiddamu. Abo abantu babeere abazibu kubanga Desire wano si yakusasula. Si bwe kiri? Bwe nali nkuleeta oba bwe wali ojje wano nga tuteesa n'omulungi wange, Desire teyabiriimu. Era teyabiriimu ggwe ne Aunty Daphne mwe abanzija mu kyalo. Naye nze ky'ova olaba era naye nagambako ko Aunty Daphne, naye Aunty Daphne oba lwakuba oli muganda we yaŋŋamba ajja kumugamba, naye Aunty Desire teyakyusa. Kyemanyi ku Daphne tasobola kugamba ku muganda we, naye ensonga gindekere. Kyova aŋŋambye kankozese akakisa kano naye nkugambe kubanga gwe ne Aunty Daphne mwabanzireyo mu kyalo. Nze just era obuzibu bwonna oba bunaatuukawo ng'oba kinsuseeko n'enziruka, mubeere nga mumanyi ensonga. Na mbeera mugumu. Ensonga eyo ngenda gikwasaganya nze nga nze. Ne Daphne sijja gimugamba. Ngenda gikwasaganya nga nze naye ejja kuggwa. Ekyo kitono. Kubanga eky'ensonga si ye nannyini maka gano, si ye yakuleeta, takulina kukakwata. Kati si nsonga lwaki akuyingira mu by'okola. Kale anko, nja kusanyuka nnyo nga kiri bwe kityo. Naam. Wangi anko. Genda omalize emirimu. Era Tumalirize. N'engoye zo zonna ze wabadde ongambye oteeka nazitegese, namaze n'ozigolola byonna nabipanze bulungi anko. Neyanza. Kale anko. Naye kanjje nsomako wano mu katabo. Ye anko. Nina bye njagala okugatta ku bye nkola. Mulamu, obadde ompita? Sibadde, mbadde sikuyita wabula nkuyita. Abadde akuyita aba takyakuyisa olwo aba abivuddeko. Naye nze nkwetaagira ddala. Nange nzuuno wendi. Mula. Ensonga eno oba ebigambo bino nabibadde sinze mbigamba kubanga omukyala yandibadde abigamba. Naye ebinkwatako kuba olumu wabaawo ensonga ezeetaagisa nti woogirabidde bw'ogirewo ebbanga egende mu maaso eyinza okuzaala ebizibu ebirala. Ensonga ya mukozi. Ate omukozi etya Muula? Empisa gye muyisaamu omwana oyo. Amazima mulamu empisa gy'oyisaamu omwana oyo si nnungi. Ah, oyo Muula akulimba naamu ate nga tumuyisa butwa obubi. Oba nkigambe ntya naye nga bwe kityo bwe kiri ebigambo by'abakozi si byangu. Oyo omwana ebbanga lyakoledde wano ddene ate akola bulungi. Ku bbanga nze lye mulabidde okusinziira ku bakozi be naalabye gye mbeera ne mu mikwano gyange. Abakozi balina emitima emibi, balina empisa embi naye oyo omwana lubeerera akola ky'omulagidde. Simanyi lwaki omusaayi gwo naye gwagaana okukwatagana. Naye mula nkubuulire ekisooka namwe apalapalanya kati ebigambo bye yagamba Dafini bye bingi kate kati saawa zino akugambye nti nange nyina bye mukola ate nga oyo naamu tuteesa kimu tuteesa eki kimu niwaba akoze ensobi agamba naye omanyi anti desire kino tokigamba mukulu tokimugamba boosi naye simanyi gyeyavuddeko okugamba nti nno muyisa bubi nze simuyisa bubi ate oyo akulimba n'okukulimba naamu akulimba ate ekirala muula okujjako olumu mugambako kuba tajja kukola nsobi mulabe bulabi mugambako ng'akola obuntuntu obutategerekeka obuyisayisa bw'omukyalo mba nyina omugambako ate aba talina buleeta wano aba alina okuba omulambulukufu. It's okay naye ki kyensaba nti mwenna muli bantu ate tomanya eno ensi ekyuka mwana wattu nze kyenaalisabye omwana oyo mweyongere okwetegeera embeera eyo mwe muyita mbadde saagala kuddamu kugiwulira ekirungi gwe oli muntu mukulu oli mwana muto nkwasaganye mpola mpola okisale ojja kuggwa subira ontegedde mhm, mula nkitegedde okujjako naye wanaaba atakyusizza era nange sijja mulekerawo kuba nyina omumutereeza nze manyi bw'onaaba ggwe osaze ku kino kyenkugambyeko naye ajja tereera si mwana mubi by the way abakozi bazibu naye olaba oyo omwana wangadde ebbanga eryo wano ayinza okuba naye mukama yamutuwanga kirabo anyway mula nja kukola ekyo kyoŋŋambye naye mula katusubire leero ogenda kulwawo kokoze kuba ogenda nojja nodduka speed noyanguwa nogamba emirimu oyo bakubidde eh, leero ndowooza katusubire ogenda kulwawo kubanga sisita wange bambi akwetaaga nange enyumira okubalaba nga mwenna muli basanyufu nga wooli kyogamba olumwa kyekimu naye nawe bulijjo kikuyisa bubi omusaayi ogumanyi mbeera kimpisa bubi amazima ekyo mbadde sikimanyi naye kenkitegedde mm. ah, ngenda kubeerawo ku lw'okusaba kwo ngenda kubeerawo kati muula okikoze ku lw'okusaba kwange guŋŋambye kati lwaki sikikola ku lulwo okimanyi nti ye muganda wo ekyo abadde takiŋŋambanga mulokakasa ng'omulaba bulabi kutunula butunzi bwati n'ogenda naye bwoba okiŋŋambye kitegeeza kiviira ddala ku ntobo ya musaayi si ya mutima mulo okimanyi naawe abasajja tetubakuta kati aba alina okuba nga kugaba naye kwano beerawo naye gwe omanyi akaseera ako eh? ngozze otutte ebbanga ah, kyokka mula nze sagala onsise akusubwa bulijjo kyova olaba nkwagala mulamu wange banaye mula okikakasa mukama yabampanga kirabo kyogera mpola ojja kwogera bwotyo nti ojagala kitwale bulala ah! Naamu, oli otya? Gyendi bukirwa, nze alina n'okukubuuza bw'oli. Ndi okay. Eh, maama okuva we wajja ombuzeeko. Nga gyendi eyo. Eh, ebweru wagamba ki? Mwana ggwe. Hmm. Nga nawe obimanyi naye nga nakomawo kasita nakomawo. Eh, naye hmm. emyaka ena contract eggwako bw'ogiddamu okoze sente mukazi wattu owaaye omanyi oba olina okukola hmm. olina okukola enensi uganda enyuma nnyo eh? hmm. olina kasenteko ng'omuntu munange nange enkola ntwaliriza wano wendi yosooka ombuulire biri bitya naye okimanyi twali twagala genda naawe bweru naye nogaana ate nga ŋŋanira ki sente za tiketi zambula obukadde bubiri nandibugyewa nze naamuwaabwe naawe embeera wali ogiraba mwana gwe embeera yo bambi naye ngaekituufu nange nani njagala okugenda Kuba nkimanyi kyekitegeeza omwezi okukola akakadde, kubanga gwe emyaka ena gy'omaze ng'ogenze, bwe nkugamba nti mpezaayo akakadde wano wendi, mba nkulimbye naamu. Kati sooka ombuulire, biri bitya? Maama. Kiki? Bukirwa. Sirina njawulo naawe gy'obadde. Ate ntya, bali bawalabu bakucunya bakola biki, gwe oli wano Uganda. Kyogamba abeni basobola okukuyisa ngeri bwebadde batuyisa. Aba Uganda be batacunya. Uganda kale. Nga tonnamugwako. Wangi? Nga tonnamugwako. Ate atya? Bukirwa. Nze bwe nkunyumiza kye ndiko ssaawa zino tosobola nakikkiriza. Sookuleka kiki? Mwana gwe, nina omuntu anfuukidde ekizibu ewaka wano wenkola, naye nno ekisinga okukwasa ennaku sinaye bboosi wange. Leka naawe. Sigamba mbu ku ssente ze bansasula ayongerako wadde ebbiri. Sookoleke kyogamba, kambuuze, kyogamba bano tomanya nankuba gye yavudde n'etonnya yali mu kucunya? Ekyo kyennyini. Omanyi bboosi wange alina muto naye abeera wano naffe, bamuyita Auntie Desire. Sookoleke jajja alomba bulombi naye abeera wa muganda we, naye naakumalako emirembe. Kutidde. Kati olwombuki? Oli omukazi akucunya neweetamwa n'ensi. Nawe nokkiriza? Nkole ki? Nkole ki gw'oba olaba nkole ki? Nze ekisooka saasoma, ani agenda okumpa omulimu? Aa, kaakati ofiisi yange kiyungu, ani agenda okumpa omulimu nze atalina wadde ka certificate? Oyagala ndagewo? Gwe kyoba omanya oli omukazi ye si mwangu. Omukazi oyoza engoye oba tonaba nakumalawo z'oyoza, ng'eziri kuba yazaanudde dda zonna n'azikuddiza mu bbaafu oziddemu. Sookoleke noyoza engoye nama n'azikuddisaamu? N'azizzaamu mu bbaafu oziddemu. Ng'olwafa ki? Nkugamba eki, tolina kutuula mu ntebe, kakabe ka situulu sikkirizibwa katuulako, wansi ku ttaka. Oyo ate tamanyidde ebitooke bye bigwa wangi. Aha, okulya essowaani nali ndira na musepiki nze gwolaba. Oli Desire okumanya si mwangu, yansanga busanzi nga ndiira mu sowaani ey'ebbumba, nangamba mbu siddangamu wadde siddangamu ogiriiramu, ndiirenga ku pulasitiiki yeyange. Kati gwe ali e Uganda nange ali abadde eri, enjawulo eriwa? Nange bw'ogimbuuza sigimanyi, mpozzi enjawulo eriwo nti gwe ofuna kakadde, nze nfuna etaano. Sokoleke 1 2 3 4 5 egyo nga gye gikubonyabonya bwe gityo. Naye kati gwe woba olaba mulimu ki gwe nnyinza okukola ogusobola okumpa ssente ezisukkaawo? Saasoma mbu oba ninayo wadde ne ka certificate. Kati nkuwe ku magezi, oyo akoze anti biki omuyita biki? Auntie Desire. Era okyamuyita anti? Maama gwe bakama bo badde ngaobayita mannya gy'oli. Kati kankuwe ku magezi, oyo mukama we abeerawo, ye abeerawo? Era abeerawo lwakuba akola akeera ku makya, oluusi addala eti, mpozi ku Sande asiibawo. Si gwe afumba emmere? Era nze agifumba buli kimu. Kati nze kankubuulire Bukirwa, buli mulimu gw'omanyi nti mulimu waka wano nze agukola. Auntie Desire talina kyakola. Very fine, buli kimu gwakikola, ofumba sekyo, gifumbe oyiwemu saketi y'omunyu. Saketi y'omunyu? Teekamu ne kaamulali, akumalako n'emirembe ng'ate gwe amufumbira n'emmere. Singa nze gwe, singa muwa n'obutwa. Nkutidde. Kaakati wankoledde ebyo nga sirina kye naamukoze, olwo naamuteeramu omunnyo omuyitirivu ne kamulali, tansi tebussi. Nakutta ng'omugamba nakupime nadde manyi gumala, nze n'omala obinkola, simana kyenkukola. Ate kalabika tekalina na ssente, kabula na bukopi. Oyo gola abamuwa ssente zange ez'emyezi 4, 20,000, yampaako eja 5, naŋŋamba 15 azeewoze. Leka. Kwefuula musiru bw'otyo omukazi akumanyira atya bw'atyo kati bannange era Katonda era yalaba gwe ne ssente n'azitwala banaye nze oli n'akwata bukwasi ku ssente eyange. Ndowooza nyinza n'omweyambulira. Gwemanyi ssente wezimenya nawe n'omuleka atwale. Aha, zo zimenya mu kuzituuyaniranga kw'otadde n'okumanyirwa. Kati wakolawo ki? Ate nakola ki? Sina kye nakola. Muloope! Gamba mukulu we. Simanyi nakumanya munnange. Kati ki ky'otamanyi? Oba mugambe oba simugambe. Kyetaagako okubuuza oba mugamba oba simugamba. Sente teyazitwala. Teyazitwala? Yazitwala. Ddamuko ku magezi. Zi sente ozikoleredde. Azikuwe. Nja mugamba tulabe. Sinja ngamba nti ngenda kumugamba. Ngenda mugezaako manye ebintu ebyo oluusi ntyo byogera. Auntie Daphne. Wangi naawe. Mbadde nina kye njagala okukugamba. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole nalyawa ngate nina n'obuvunaanyizibwa. Kulanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka. Madamu Bosi emirimu wondeetedde ogikyawa kera nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima. Kulanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama musaala baguma.